Atiddwa ategeerekesenga Godfrey Wanyengera w'emyaka 45 nga mutuuze ku kyalo Nsuube A era nga ye director w'essomero lya Beloved Daycare and Nursery School Nsuube ng'era yabadde omukwanaganya w'ebyensuubulagana mu kitongole kya Compassion International. Kigambibwa ono okuttibwa yabadde ava mu bitundu by'Embalala okuziika era bwe yatuuse mu katawuni k'Ensuube okuliraana awali kampuni ekola enguudo eya CCCC Kinyana Mpindi ne Waasula. Abasajja bananga bano babadde mu byambalo eby'efaanaanyiriza eby'eggye lya UPDF ng'omu akutte emmundu ate abasatu nga bakutte emiggo ne babayimiriza ne babategeeza nga babayina emmundu gye banoonya era bategezezza nga bwe babatwala ku poliisi y'e Mukono kyokka ate ne bakwata kkubo ddala. Obutemu bwadde bukendedde ate kati bukoze ki obutemu buzzeemu so tusaba nti tufune security nga ffe ng'ekitundu netuyamba okulanti obumenyi bw'amateeka bukwendera mu kitundu kyaffe. Omugenzi yabadde atambulira mu mmotoka ennamba UBP 520A kika kya Fielder nga yabadde n'omukyala agambibwa okubeera mukazi we Christine Najjabi era ng'ono yasuuliddwa mu bitundu by'Ejjinja Misindye mu Goma Division. Mu kiseera kino ali mu ddwaliro lya Mukono General Hospital gy'ali mu kufunira obujjanjabi nga ye emmotoka ekyakomebwa ku poliisi y'e Misidye. Babatwala era bwe baba batutte ye baasose mu mukwata omuwala ne bamusiba ne bamusuula mu buutu era n'okumukuba bamukubye era bw'olaba ekitete kyabadde ayambadde kyonna kijjudde omusaayi anyumaawo. Tusobodde okwogerako ne ssentebe w'ekyalo Nsuube A omugenzi gy'abadde asula Eric Semakula saako n'atwala ebyokwerinda Warren Tusigirwe bano batunnyonnyodde ku ngeri abatemu bano gye bawambyemu munnaabwe era nga bamunoonyezza paka ssaawa 9 ogw'ekiro wabula amawulire ge bazzeemu okufuna ku makya kwe kubategeeza nti waliwo omuntu gwe basse ne bamusuula e Namumira era bagenze okutuukayo nga ye munnaabwe. Naye nannyini yo talabika n'agamba kati tracking tulabe ne bagenda ku kamera na communicatinga nga basembe giraba ku ssaawa 2 eyiganga era nampeereza ebifaananyi ky'omupasenja omu ayabadde atudde mu maaso nga mukyala awo ne tuddemu nga tucommunicatinga omukyala ne mugamba osi yennyini operations ali mu kitundu kyaffe mwennyini anga bakuŋŋamba ali mu kitundu kyaffe. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olwo ofune obukadde n'obukadde wa bakasitoma. Mulimu kigokola duulanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubire ku noti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima. Eno lukomu wambi ssentebe w'ekyalo kino amawulire mabe genfunye ku nkya ya leero ag'okufa kw'omuntu ono naye nga kirabika yaleeteddwa buleetebwa kuba tetamanyiddwa mu kitundu naye nga kirabika yabadde muntu wavunaanyizibwa ayambadde bulungi t-shirt ya bbulaaka ne jini ya blue nengatte za gule canvas kirabika muntu wavunaanyizibwa ng'alina gye bamugye. Obutemu tebubaddemu bungi wabula mubaddemu obubbi era oluvannyuma twafuna station y'eggaali eno abatuuze era nejjuzi natuuziza olukiiko ku Sande era ne beemulugunya kyakolebwa ekyo naye ate nga twakikola mu mutima omulungi okuyamba naye ate tutandise okugyamu ababbi naye kyomukisa omulungi olwaire mufunye abasecurity abakwatagana ne leero ku makya kuno era nabo njogedde nabo lwekyo kugenda bansuubiza okufuna ebitaala n'okuteekawo abasirikale okukuuma abantu bagadde bagezaako okuguumika abantu so nga kintu kyatuyamba nga community naye ate gyebali kitandise okuleeta okutiisa naye ngaensonga eyo maze okukolagana n'aba leero ne security tugenda gikwatagana tulabe ng'abantu bakuuma bulungi bakubira kati ono omubuulizi w'Ensuube agamba babuliddwako minisitayo waabwe bamuyabuzongeza olunaku lwekyo emotoka enteekateeka ennya ya Godfrey naye nga bamuwambye okuva jjo ekyaleero era nga atugambye n'abakomisita byono
akwata mutegeera bulungi engeri gyabunyeeko enamumira enyomuwange amawulire ate genfunye kati nga kisobola okuba nti omutuuze ono bamugja ensuulo kuba waliwo omubuulizi onani azinagamba mukristaayo we nga ntegeddeko erinnya lya Godfrey kati kibadde kikindidde nga tekiriiwo naye ate kati tiisa nti ate kizeemu naye tetusaba abaleebe bakisimbeko ensiko eno ensiko esobola kulaba muntu abwava eno byakola nolwekyo tusaba abalwere basaawe ensiko eno esobole okuva mu kitundu kyaffe kuba tebakkiriza muntu yenna gikwatako toke ensuufu eri awo webale kujja mu kitundu kyaffe tufunye ekikango olunaku lwaleero okusanga nti tufunye akasimu waliko omuntu afiiridde mu kitundu kyaffe ate kusande twali tulinako meeting y'ekyalo ku bintu bya security tufunako batuuze ne beemulugunya kusonga twafuna lwero eno twafuna okulugunya kw'amaanyi obubbi nga bususe mu kitundu obutemu bwadde bukendedde ate kati bukoze eki obutemu buzzeemu so tusaba nti tufune security gaffe g'ekitundu netuyamba okulaba nti obumenyi bw'amateeka bukwendera mu kitundu kyaffe so embeera gitulimu olwaleero twasaba nti abalwere batuyambe okusinziira ku lwere wano wennyine tunyineko obuzibu obuliko kakako olwere so tusaba kulaba nti singa lwero yaffe ne batuteerako ng'ebitaala oba eda bano balwere ne batuyamba kakasiko kano kubakati olaba mu kitundu kyaffe lwere okusa nti weyitira mositire ekkubo lya lwere liri mu nsiko so kyala nti n'obumenyi bw'amateeka abantu abasinga bayinza kujja ne beekweka mu kasiko kano abatuuze baffe ne bafuna buki obuzibu bungi so tusaba nti nakyo bakituyambeko n'okufuna ekitaala kye batuteera ku lwere kubanga kati ibayirinnyira waliko obumenyi bw'amateeka bungi awo erinnya nze tumusiime Abdulkarim Face Wenamumira kimu Katono Road naye eriko obumenyi bw'amateeka tulimu ababbi abateega motoka ne bajjako abatuuze baffe obusawo n'ekkubo ly'ekyungulwere ekkubo ly'ekyungulu niriko lwere tulinako obuzibu bungi bw'ababbi balimu okuteega mu motoka ne bateega bodaboda n'abantu abatambula obudde bw'ekiro okutandika ku ssaawa 2 okudda waggulu so ensonga ezitulina mu kitundu kyaffe okuwamba abantu ennaku zino tubadde kukendeddemu naye ekitundu kyaffe ng'ekitundu tulina enjero y'obubbi obususse mu makubo 2 tulinako ekkubo erya Katono Road tulinako abateega abantu baffe bateega baboda bateega bamotoka ne bateega n'abantu bonna ababeera nga bayita ku kkubo erya Katono Road tufunako n'ekkubo lino erya Lweru erigenda Kitundu sigo omulundi ogusoose okufuna obukanga mu kitundu kyaffe ekkubo lyaffe gy'ekitundu naye tusaba ab'obuyinza batuyambeko ku Lweru kubanga embeera yonna eziva ku Lweru kubanga edda abantu balimiranga ku Lweru ensiko tekoze eki ensiko tekyaliwo naye akaseera kano abantu tebabakkiriza okukola ki okulimira ku Lweru okusaba okusinza okulaba ab'ensiko eridde ku Lweru so tusaba obuyinza batuyambe omutuuze ye kati omugenzi Godfrey Wayengera mutuuze amaze ku kyalo kyaffe emyaka nga 12 akola n'ekitongole kya Compassion International ate alina omusajja abadde wabuvunaanyizibwa omukubiriza wa kanisa ya Nsuube Church of Uganda era memba wa Rotary Club of Mukono nange mwendi musajja afaayo nnyo ku bantu abalala alumirwa embeera z'abantu abalala kati essaawa zabadde 9 ogw'ekiro mukyala we Miriam nankubira nambuulira nti waliwo ekizibu omwami we yasembye okommunikatinga naye ku ssaawa 3:30 kati zabadde ng'amusuubira mu dakiika nga 2 okuba nga atuuse nga balowooza nti yabadde between Kokonjeru ne Kisoga n'abeera konsani nankubira nange nenkwata essimu nenkubira Operations
namuweereza na message, text message WhatsApp. Naye olwagize bwati namuweereza enamba y'emmotoka. Olwamugimuweereza bwenti nambuuza kiki. Ne mugamba emmotoka eno eba evugibwa neighbor wange, mukwano gwange. Naye ebadde esuubirwa okubanga etuuse wano ku ssaawa nga 4 n'ekitundu. Naye nannyini yo talabika. Nagamba kati tracking tulabe. Ne bagenda ku kamera na communicatinga nga basembye giraba ku ssaawa 2 eyiganga. Era nampeereza ebifaananyi passenger omu ayabadde atudde mu maaso nga mukyala. Awo ne tuddemu nga tucommunicatinga omukyala ne mugamba osi yennyini operations ali mu kitundu kyaffe mwennyini anga bakuŋŋamba ali mu kitundu kyaffe. Kati awo tulinda twabadde tucommunicatinga naye omukyala ne muwa enamba ya osi operations ne waera nga balina bo in touch. Ne mugamba kati saawa ziweze 10 katugende kaneebakeko tunalaba ebinaddako mu maaso. Ku makya bakedde ku nkudu tiwategedde nga mwami wayengera tannakomawo tannatuuka waka. Kati awo nentambula mangu nadduse kubanga iwange okuva ewange okutuuka ewe ku ttaka eryange waliwo meters nga 5. Nenziruka nentuuka ewaka neza okutuuka wayi nga baga nti tannaddamu kulabika. Mu dakiika ntono neighbor we James Mwere naye munarotari nankubira naŋŋamba nga waliwo omulambo gwe balabye ku reerwe babumbudde omulemu. Kati awo nenkwata omuwala ekyomukisa omulungi omuwala bwe yabadde naye mu mmotoka oli passenger yabadde babadde abantu 2 nga waali naŋŋamba nti batukidinapinze. Nebuuza bakidinapingidde wati wano ng'ewaffe wano awali campsite y'Abachina awo. Bamukwatidde omuwala ne bamukasukamu ne bamuyingiza mu buutu. Wayiseewo eddakiika ntono James naye nankubira naŋŋamba waliwo omulambo. Kati awo neoteeka omuwala oyo mu mmotoka ne tudduka ne tugenda Ekyungu. Okutuuka Ekyungu ne mbuuza abantu b'Ekyungu baŋŋambye waliwo omulambo mulina information nti waliwo omuntu gwe basudde. Kati nno nga ne kawala ke kaliizi nga nako tulinako awo kokabadde kangoberera nga kagala okumanya ekigenda mu maaso buli wamu. Babuuza nti yabadde omulamu gwabadde gutya. Musajja mukulu ye mwami nga yabadde t-shirt ya black. Omuwala n'agamba eyo t-shirt dadde yabadde. Tuvuga nga ne tudduka tujja ku poliisi. Tutuuka ku poliisi eyo story naye omuwala azirise. Kati yensonga lwaki tuli mu ddwaliro wano bagezaako muzza engulu kubanga ye yatugambye nti babadde abasajja 4 nga bambadde military fatigue. Abasajja 4 nga balina emmundu emu nga balina n'emiggo 3 be bamuwambye. Kati omuwala akyalina bingi ebyotugamba bw'anadda engulu ajja kufunamu information. Naye bamuwambye ne bamutwala gye babasudde eyo gye yatolokedde. Yatolose n'ava mu emmotoka yabadde fielder yabaddemu buutu. Naye waliwo omuwala omulala gwe babadde bakutte yamuyambye. Bakutte kitegeeza babadde bakutte emmotoka 2 bazenga bawamba abantu ab'enjawulo mmotoka bademu abanjawulo. Kati omuwala n'agamba oli omuwala amutaasi. Omuwala bwe yagenze n'alipooti nga ndowooza ku poliisi. Poliisi era nejja abasajja bajjidde mu motosayiika be bamugyemu poliisi motosayiika be bamugyemu mu buutu n'emmotoka ya poliisi awo yagirabidde. Naye omuwala awunzi tebadde nungi, embeera si nungi. Obubbi bweyongedde babba n'emisana babba bamenya amayumba emisana ne babba. Ku Sande twabadde ne security meeting ebyalo ebibiri n'ensuuba 2 era abatuuze babadde bangi nnyo. Kati mwami wayengera abadde zono leader. Ekyalo kyange nakikutula mu zooni 4 nga tulina Taiwan zone, tulina Wayengera zone, tulina Mako zone ne zone yeso Kabenge zone. Buli omuntu leader wa zone yerinnya lye tuyita. So
ye nagamba nti munsonyiwe yampeereza message olunaku olwajjo nagamba munsonyiwe sasobodde kubeera mu meeting because it is very important. That was the last communication gye twabadde naye naga naye meeting yagenze etya WhatsApp nga yatambudde bulungi abantu babadde bangi naye nga security eyonoonese eriyaza okusingira ddala ku nsuuba ebbi ewaffe tugezaako tukuuma ekyalo tugezaako nga bwe tusobola baali baafiirwa n'atambula n'omuwala oyo abadde akola waka waliwo essomero awaka wakola mu ssomero kyolowooza kigendererwa kyabadde kyakunyaga ssente sisobola kumanya nza kwekomitinga saawa omwana azirise musomesa akola wakaawo simanyi manya mupya yakamalawo omwezi gumu amanya agange Eric bona obogera bidde ng'ojjukirirako naye empamba gye babawambyemu osinza ku information gye najje ku musomesa gwe yabadde naye omusomesa yani amanyi omusomesa erinnya mbadde sinakuteeka kubanga abadde mupya ku ssomero eri abadde yakadiployingibwa okufuna omulimu naye omusomesa aŋambye nti bwe babba abawambidde ku geeti ey'abachina eri mu kyalo kyaffe abasirikale babadde n'emundu emu n'emiggo ab'emiggo babadde 3 ow'emundu yabadde omu kaakati ne babatwala era bwe baba batutte ye baasose mukwata omuwala ne bamusiba ne bamusuula mu buutu era n'okumukuba bamukubye era bw'olaba ekitete kyabadde ayambadde kyonna kijjudde omusaayi so ne bamusiba ku mumwa ne bamukwata emikono ne bagisiba ne bamusuula mu buutu kaakati ate we bamututte we bamugiriddemu we babadde n'emmotoka yaabwe gye bamukyusizamu ne bamuteekamu kubanga bwe bamututte bamutwalidde mu mmotoka ya muzeeyi mwennyini ono gwe basse gye bamuwambiddemu era gye bamutwaliddemu okutuuka eri ne bamukyusa ne bamuteekamu eri ate bano ne babalaga nti bo tebali bawambe ne babata kati ne batandika okusala amagezi kulaba nabo beetaasa batya okulaba batuukirira batya poliisi n'ebirala ebyazze oluvannyuma awo abawambye emmotoka information gye naakafuna abawambye emmotoka babadde banna babadde n'emundu emu n'emiggo egiwera 3 kitegera 3 babadde n'emiggo era babadde n'emundu yabadde omu iriza tebakubye masasi wabula babayimiriza buyimiriza ne babagamba nti waliwo emundu eyabuze kaakati awo batandikidde okukola ki okukola mission yaabwe gye babadde baliko yagambye nti wali akatundu ke batuuseemu naye kabaddemu engeri y'ensiko oba forest kati ne batuuka okubajjaamu bwe bamaze okubajjaamu bajjemu omwami bwe bajjemu omwami bo ne bamulekamu nga musibe kakati babaddemu n'ennyaanya baguze n'ennyaanya kati ng'akwata ennyaanya ng'agikasukira munne nga munne n'amugamba nti ogira olindako wajja kubaawo ababoda kuba n'abantu batama kwawuza abadde ku ssaawa 5 ez'ekiro kubanga okubawamba ewaffe ensuube ku geeti y'abachina zabadde mu ssaawa 4 esebo mu mmotoka omusomesa badde mbabameka baddemu 2 ye ne mukama we gawooko tubadde twakamala n'okubbibwa nga waliwo omuvubuka mutabanyi w'omusumba Muteesa Asirawo ensuube ng'alina kioski erimu ebyamasimu ng'alina ne mobile money era kumpi mu ssaawa zezimu ku ssaawa 5 awo ate we baleetera emmundu ne bakuba amasasi 2 mu bbanga omulala n'ayingira n'akwata omutwe n'agusa wansi n'amugamba sente ziri luddawa n'azijjayo ne bamunyagako amasimu ne sente eza mobile money kaso obuzibu obwo obuliwa mu katundu ako nti obumenyi bw'amateeka buyitiridde era tusaba ebyokwerinda byeyongera okunywezebwa namuno mu biseera bino bye tutuuseemu ebyo ebya campaign ebya politics
tuteyanya okusinkana ebizibu ebiti so tukubira omulanga abakwataga ku byokwerinda tusaba okutuyamba ng'abanansi kubanga embeera gye tulimu si nnungi ate obuzibu obulala tusaba mutuyambe mutugambireko kuba amabaala bakendeeze ku musiki kubanga oluusi musiki bwejja gwawe ebyokwerinda toyinza kumanya oli ne bwakuba enduulu toyinza kumanya kiki ekiriwo so kakati nayengera musajja si mubi musajja abadde musajja mulungi bakola community whatever bantu bonna ku kyalo mulaba abantu babona bamwagala kikangabwa kyamaanyi naye it happened yageze mu kyalo okuziika kubanga bo mu kyalo bangambye nti yabaddeyo mu kuziika sisobola kutegeera bulungi kiki kyeyagenze mu kyalo naye yagenze mu kyalo nga afiiriddwa sisobola kumanya in between kuba twogeddeko n'omukyala n'agamba saawa nga 3:30 yamukubidde essimu nga baliko konjeru kati kusaawa ezo ziyittirira teyazeemu kukola ki kubalaba okumulaba nawulire kubaba wambye abasoose okubreakinga news nti bakoze ki bamuwambye kale tetulina buzibu bwonna naye omusajja ye abadde nze dalinga obeerebwe talwana takola kitali politics tali muki so kyetwewuunya nnyo nti obulamu obubwe okumukwata ne bamukidinappinga wali okukidinappinga ne bamutwala ku poliisi oba ne badimandinga sente naye kino kireese ekikanga bantu bwe kye bamukutte batuta obulamu bwe omuntu yenna kyewuunya tobuba olaba kifo kipuleted ekikanga bwe kityo erinnya taata Nangala Masawo secretary for production mu kitundu kino tuwulidde era tukivumirira kubanga okuta omuntu waffe atalina buzibu mu kitundu omuntu ayagala abantu omuntu achampioninga enkulaakulanya abadde minisita mu kyaki ye awo Bishop Hannington Church of Uganda era kyakwewunyisiza okusanga nti ekintu nga kino kimutuukako ate netulowooza nti oba babadde baagala bulamu bwe kuba information gye tulina nti bwe yabadde ava mu kyalo okuziika esaawa bwezityo nga zakayita mu ssaawa 4 abantu abatamanyiddwa babadde nti mu byambalo by'amagye okusinziira information gye tulina nti bamuyiringiddawo mu trading center kumpi ne kampu y'abachina abakola oluguudo luno kati nti awo yabadde ayinamu omukyalo omulala mu motoka ali musomesa wano ku kasomero ke nga bakomawo kati information gyetuwulira nti bwe bamaze okubawamba omukyalo ogwabadde ayina mu motoka ne bamugalira mu buuti y'emotoka gye babadde bavuga ate ndowooza ne bakyusa emotoka ne bamugya mu motoka ye ne bamuteeka mu motoka endala kati omukyalo oyo nti bamuvuze ne bamusuula mu bitundu by'emisinde ate etali kumpi na wano ate okugenda kuwulira nti omutuuze waffe nti omulambo gwe bagusuulidde kumpi awo mu kitundu ekyekimu ekyanamumera kumpi n'ereyino kati netwebuuza okutwala omu ne bamusuula eri ate ne batamuta wadde bamukubyakubye ate ono ne bamuta netulowooza nti bano bayinza kuba bantu abatemu ababadde baagala obulamu bwe nti babutwale kubanga omusajja si musajja nti ali mu byabufuzi si musajja ng'alina obuzibu n'omuntu ku kyalo omuntu ayagalwa buli omu wano ku kyalo era kyatwewunyisiza nnyo erinnya nde Charles Nahabwe defense secretary w'ekitundu kyo walira David ani mubuzi wa boda kuba lino lange nali ndifuniddeko ku buzibu era nga nakwatibwako ku babbi ne bankwata emotoka yajja nentaasa kyetagako security kubanga ekiro kunaku patrol tuyambayamba boda bagitwala boda yabaleka kuba emotoka yajja
Zali sawa nga mmeka? Sawa nga 2 kitundu. Wali ova wango ddawo? Nva mukono nga ngenda kyona. Obuzibu wano ensiko eno abantu baali balimirako abatuuze naye abantu bennyini abaaleebyo ne babagana okulimirako kati ensiko yeefukisa ekizibu ku kkubo kuno. Kikyemusaba kyetusaba gavumenti esobole okututeerako ebitaala oba esobole okuba nga erongoosa leerwe ensiko esobole okuva ku ki ku kkubo. Ono si yasooseeko kubanga kuno kujjudde ettemu naye ng'obuzibu bwonna buli ku byaleerwe abagana abantu okuggyako ensiko bali balimirako ate ne babagaana kyokka tebagisaawako. Erinnya lyange Timothy Owori. Tawayani okudde bwakawungizi yabulabe nekisooka bbi nnyo bagirako nnyo abantu beeyo kamera neeyamba era kasita oli akuleeta kuno kusanga bbi olina okweralikya saa 2 yakutawaana nnyo. So omuntu alina koma okukuyitako mukoma kweta kusanga mmeka? Awange emu byagala 12 kitundu. Ono omwami mumumanyiye? Tetunnamutegeera. Nawe otera oliyita Boda atayita wano. Naye sobola muleetako saawa emu oba emu kwambuka waggulu. Kuba bbi nnyo. Mulowooza mu kye basaanye okwongerako ku kkubo lino okulaba? Bakuteekako kamera. Gavumenti yaliyambye kuwano ne ate n'okulisaawa bino Kikyemwagala? okusaawa ebimuli bino babyeko bidodde biri ku kikuba embali n'ebbali bakuba ebiti biriko bingi nnyo n'ebisiko babisaawe abantu bajja ne beekweka omwo tolaba. Ekirala gavumenti ekole kubo lino libeere nga bateekeko ne kamera ebinnya bingi lwakuba lino okuwa abantu baliraba nga lyagundi galeewe tebasobola liviirira naye kati liyamba naafe ababoda okuyitako kuba gali omu kayitawo waggulu efe tuyita wano wansi. kale libadde lituyamba okulitambulirako naye obudde obwekiro litusumbuwa kubeerako abatemu eritagisa gavumenti etuyambe tukolere ebisiko bino egende nga babisaawasawa biryeko. Ono tumumanyi bwe basa naye yafudde tumutegeera bulungi naye tunoonyereza tumanyi bulungi bakola kusiiki ki tumanyi. ne poliisi eri ku ground tuli mu kunoonyereza abawambye bano abantu ne babatta babawambiddewa babatugiddewa babadampinzeewa naye ttiimu yange eya poliisi eri ku ground soko gyali CID gyali tugezaako kuzuula ngeri gye tukozesa kamera tukwate abantu ababawambye ne babatta era mu nnaku 2 oba 3 ngenda bawa ripooti esembayo ku butepo buno bwabaddewo naye tubuvumirira aye tubasuubiza nti abatemu bano tugenda bakwata. manyi wa boda Mr. Waengera musajja bamutidde ki mukama naye nga tebamanyi drone yaze ne mutwala si drone